ambo bino bireme kukoma muffe. Oluusi tera nnyo okwawukana, kinkola bubi. Omuntu yenna Omuganda okujja n'agamba kitwogedde nnyo, twogedde nnyo history, tumumanyi nnyo, tumulekerawo, tekijja kuyamba. Naye nga bwe weetooloola n'omubuuza nti oli wa ddiini ki, ti ndi Musiraamu, ndi Muprotestant oba ndi Mukatoliki, ti ekitabo bya Katonda ebyafuluma nga ya Katonda ensi ng'ayigiriza abantu. Ne kaakati abantu kwe basinziira ne bayigiriza bannaddiini tebakoowanga. Naye n'omwana azaaliddwa kyajja n'asanga, naawe kyojja n'osanga kya nnyo Katonda, yagala nnyo Katonda. Katonda agamba tobbanga, Katonda obeeranga wa mpisa. Okuva ddi kye kiyigirizibwa, kyatandika nga tonnazaalibwa, ne kaakati kikyaliwo. Kati gw'ogamba otya? Ebya history tulina okutambuza, tulina okwogera, lutalo lw'amaanyi nnyo. Toyinza genda mu lutalo nga toyogera, bantu banaakola ki? Olina okutegeeza abantu ne bamanya ebigendererwa byo. Kambawo ekyokulabirako. Okumanya okutegeeza abantu ebyafaayo kwetaagisa nnyo. Nze nkuze, nenzaala n'abaana, ne ŋŋenda mu ntalo ne nnwana. Leero gavumenti fe twakwatira ddala ekibuga. Naye nga saawula kigambo Buganda na Uganda, kankikubuulire. We twatambulira, we tukoledde ensobi zonna. Handi munna Uganda waliwo atakimanyi complete nga Muganda takitegeera. Naye nga bagira nayimbazibwa nga naye tamanyi baani abatondawo Uganda, baani abakola Uganda, Uganda lyajja lwaki, byali bigendererwa ki, lwaki bagikola, nga nakimanyi. Kati ekyo n'obonooba okomba kwerima ku paasi tetuyinza kukirekeraawo paka nga tubitaddemu engatto, paka nga ekigendererwa kyaffe tuteekwa okwogera buli kimu kyonna tukiddemu. Gwowa Bayibuli wasomesa ku Sande oba owa Kurani ne luli buli abajja amanya waliwo abapya abazze. Kati abateesa ab'engeri ng'eyo abajja abantu ku byafaayo bye basobola okugjawo okunafuya Obuganda nga baalimu ffe babirekeraawo. Katugende mu maaso. Awo nvuddewo. Tujja kuyimirira ku mazima gaffe, tujja kuyimirira ku magulu gaffe nga tulwanirira ensi yaffe Buganda. Omulama gwaffe ogwa leero gwe tugenda okussa ebirowoozo nga tuteeseza Obuganda gugamba nti tutunuulidde Buganda wakati mu masalambwa. Tulina okuleeta ebyokulabirako ebyokuyiga. Tutunuulidde Buganda wakati mu masalambwa. Omulamwa guno muwanvu nnyo. Abatudde we batudde obutebe mu bunyweze, naye nga bino byonna tujja okubyogera tuleme kuddamu kulwana ntalo nfe Abaganda, tuleme kuddamu kutambulira mu biguumaaza. Yensonga lwaki tujja ne twogera ku leediyo y'Abaganda ababaka. Yanjawulo nnyo ne leediyo endala zonna, njagala kikutegeeza. Yanjawulo nnyo
oleeta omuntu yenna kaabaani ng'amanya ajja kweŋŋanga ebibuuzo ku leediyo eno by'atasuubira. Gwe tuyinza okuwuliriza ne tusobola ye Ssaabasajja Kabaka n'ayogera ne tuggalawo leediyo. Mukama Katonda waba atuwadde omukisa ogwo ne tutadda mu byaba ayogedde ku leediyo eno. Naye katugende mu maaso. Tutunuulidde Buganda wakati mu masalambwa. Gwe mulama gwaffe ogwa leero kwe tugenda okutambulira. Bannyaba ne bassaba oluusi enkola yaffe. Tusooka okunnyonnyola amakulu g'ekigambo kye tukozesezza ku mulamwa gwaffe, okuwa amakulu gaakyo, era ne tusaba n'omuteesa yenna aba ateesa okwongera okulambulula amakulu g'ekigambo ye nga bw'agategeera, nga ye bw'akitegeera. Kintu kikulu nnyo. Eyaffe si eba enkomeredde. Oyinza okuleeta ekigambo kyo nga kirina amakulu, omuntu mwategeererera obwangu okutegeera ki kye tubaako. Tugaaniriza ne tukyebaza ne tugamba nti ate nno ekyo kikulu. Tugende ku masalambwa baganda bange. Amasalambwa tugamanyi ng'emisota emibi ennyo. Kitwale nti oluusi mugiramu ne masitaani ag'omutawaana ennyo agatayagaliza. Amatemu edda wawuliranga tibamusukumidde amasalambwa ne gamubojja ne mwe gatambulira kubanga kyo kya butonde. Mukama Katonda sitaani yazisukumira mu misota. Amatemu ago agalabankanya abantu abakola ebirungi. Amasitaani ago tegaagala bantu balina ddembe. Gaayawulayawula abali obumu. N'osanga ng'abantu balya mu bannaabwe enkwe. Batemu ng'amasalambwa. Babuzaabuza amazima. Bannanfuusi. Bakumpanya. Balimba. Kiki ekiva mu ebyo byonna? Kufa. Ago ge masalambwa. Era baganda bange njagala okubategeeza. Amasalambwa ago masitaani gatambulira mu ffe abantu. Naye twebuuze, oba otya mutuluba ly'amasalambwa masitaani ago? Oba otya mutuluba ly'amasalambwa masitaani ago? Kwe kuvaayo n'amazima n'ogayimirirako agajja otuwa eddembe mu nsi yaffe Buganda. Agajja tuwa amazima mu nsi yaffe Buganda. N'ovaayo ku mazima n'ogayimirirako agajja otuwa eddembe mu nsi yaffe Buganda. Abaganda tusooke twelulumirirwe ffeffe nnyini nga tetunnalumirirwa balala. Toyinza kulumirirwa balala.
nga tonneefaako ekyo kiba kya bulimba oba oyingira mu ttuluba ly'amasalambwa gali amatemu. Njagala okubategeeza bannange kwe kuba nti tuva mu nsobi ezo ze tutambuliddemu ebiseera byonna. Oleme kuba na bigendererwa birala naye ng'abantu bafiirwa obulamu bwabwe. Kampe ekyokulabirako ekyangu eky'abazadde nga muzze mu ddwaliro, mwenna muzze abazadde mwakedde mu ddwaliro, mulina abaana abayi olumbe lwaba